Mikwano jofe na te awalunji awe kumila ku FBS television mikwano mulimutia vanange wiki eva tambuli detia omwaka hanga we mugula ba gogu tambula gomuna ite kugana katuko gomugwa muna ebede yo wewake gutuka unga gugwa kumu November utandiko kuzukuka nenga mikwano jange mugamba chiva na inga ulijo erinya mbira stela na mbiru okoya nangutusa ko programu ya mwe na mwatulida mikwano programu eno bobanga olina chizi ucho nashona eshikushanya mkwano janga no FBS television tujja kubanga tukola ki nga tukutereza njagala okwebaza mikwano abatulaba ku YouTube abatulaba wane Uganda abatulabira ku ABS television yafe ku sawa za fenya ezoro mukaga buli omujo sinzide mu Kampala out of Kampala abana be mbalale yo aba webale nyo kutulaba mikwano jafe abana be Masaka abana be Beijing mikwano jafe mwebale nyo kutubererawo mu ABS ku ABS television mikwano. Ate mwe mikwano abali ewerwe gwanga banange mweka mbebaze mwake nsuso abatu babira ku YouTube mikwano ne muwaga ne mugamba yes tela gwasinga FBS television kuntiko mwe bali nyo mikwano mwe bali le dala nga bwe mwamanya last week tuina we twakoma mukubo awo wetugenda okuba wenyine nyine yabasubiza nti wetugenda okubanga tukola ki nga tutandikira ne week eno twakoma wa nje kusaba producer wanga abazeyo katono nyo we twakoma tulabe ate wa wetutandikira Kesesa na iso wadeze no kugangenda kugenda ku mobile money jese jengwesenge zijja kwa Solo sawa zitiba na gurao, rawa mucha harifu mbata. Ojako nsanga wako, so, ochimebe na evento na esimu yu. Hati ngeenda kwenye nyambali, chumanya nguye zire. Guwa manyi, guwa manyi, zesaka la kumanyi. Chivini. Akawala kaku vila ni umusajja. Hati na ilu dakayo. Ha, laba. Mbwoyi ni mtuwara, nyonyi mtuwara. Tuwante sasa yese zimba, koruna kurura kato, raro mnansere, sasa yese zawa mtuwara, sende. Wali okomyewo ndoza wali oyina oba gy'ova osanga bu earrings okitegedde oba olunaku olujjukira bu earrings bwe buno obwomatu obusanga eno mu kisenge kyammwe yesebo olina ka white set sebo buno obuki buntu buno obuki bwe mwandekedde buntu bwe buntu sebo mwandekeddewo ndabe n'okulaba obuntu yesebo senka Nojja novuma omwami ono bubi nnyo soko tuwe kweyo story wali kye kyagenda maaso kuba gwe kanyinyini walimu kuba nagenda okukola kale nkolako ka safari ngenda okudda nesanga bu hearing mu kiyigo obwomatu ndowooza oba we yanaaba n'abwerabira awo ani Ndoza mikwano mulabyo awe nyine nyine wetwako mane basubiza tugenda kuvanga tukola chi nga tutandika nenga tetunagenda maso mikwano mbasubiza mbajukiza anamwa tulira membership mikwano membership group eno mikwano bananga bantu baje unit day abantu bala bamwe byo mutala ba mikwano though it's not forced mute mulekera okuchiyombera mukine ekintu si kyampaka mwendoza namwa batasasula era still tusigalayo ku normal program ya fe ya Saturday ku sawa za fenyando za
mukola chi mufuna shows za fenya live ku Saturday live ku YouTube noza mikono mukola chi mubera ko ababane kadata ngomola butana tana tanaka kujako bobanga to live mikono ojinda ku Saturday wetu ji ku Sunday rather wetu ji uploading noza mikono jafe muchitegede mwe bale nyu mikono jafe aba subscribing so far ku gundi ya feyo ku membership ya feyo mikono tubebaza nyu mwe bale kutwagala yes nkujukiza mikono nawe ayagala okujoininga ogenda genda awo awali ekigambo subscribe waliwo ekigambo join chiri mu blue color guess ogenda ku join kunyiga mu ekigambo bajja kuba butereve nga bakubulira emitendera jo yitamo okubera ngo okola ki nga ojoininga na mwatu special oberenga ofuna ebika gwa bajja kuba mukono show eno ngo jifuna lunaku lwa kusatu bano jibajirindira olomukaga simanya ate olusegenze yo Sunday gwe ojja kuba nga wakola ki nga mukwano gwa nyomirwa danga wa joga da we mushitegede mikwano jange ojja ku joininga bajja kwanga bakubulira to toba kwa mtu gwogama nti ntera ezo sente simaya mobile money bishi osasula via visa card bonna batufunye ngere ndala joita mu kusasula nacho tujja kuwanga tukola shi nga tuchibategeza butele katudeyo kushia fetulabe ate bwe twavawo byagwera wa Eja tulaganti omwami wono yayagalanga mama wono mama omuto ngabwo yagala nono sister wo muwalawe Oshitegera mbira babulu yayagalanga omwana nawe ne mama mu nyumbe mu nga yesegwanga ko okolimira ku I'm not going to be able to get a little bit of a little nga omuwalo ono yajja ku dining omwami wono yali anywa kachayi kwolo ndo zali agenda kola okumeta chayi na nakatibwa ka mutiamu ya mwimirira maso na mugamba gwe sente ze nakusabye ziliwa sente ze ngoye ulile bigambe ebyo kwazo tamura kati sente sente njagala sente kati sente sente nakugamba sente ngenda kuwa Mukazi wa mwade mtuale aviri ezengoye. Eso sente zava deze za chivina. Tizava deze ange. Na wade nzimuja mchivina nga mwa sente. Ya mwa sente nga ita kuina mwade na akantu. Akantuchi. Akantuchi. Famile siri damu jisembeza wango kuboro alelo. Famile oja kudamu. Siri chidida. Oshitegira. Kuchino chenda ba wanoro alelo. Oshitegira. Siri chidamu mze siri chidida. Siri chidira mukama katonda siri kwalo buliza bulunje emboze iyo kwalo retumanya nti nakana akawala nako kali nulu mami soko kakane tozili kamukwano soko kakane yes no mwala ngali rubuto kana family sigala family kwalo retumanya nti omwala ono yali nulu buto kwabo buliza bigambo bya mugamba Tizava de zangi. Na wadenzi mwja mchibina nga mwa sente. Ya mwa sente nga ita kuina mwya dena akantu. Akantu chi. Akantu chi. Aina mwana. Taina mwana. E nanto chitake den taina mwana. Katinze njina chi. Wanga mbole rubutu. Na ina ugamba rubutu turuje mu. Siso wala kujamu rubutu ate njagalo mpandi senyumba mve wani. Soko linde. Sisto tabatu ula no kutubulila. Nati nzengenda mugamba. Tomugamba. Kangu, olubutu kigenda ujamu. Nakugamba. Mkugambe Rwanda siru jamu. Nakugamba. Ndekadi kangende mkwale. Mkubila simu nga mtuse kumulimu. Tupare kukiriniki. Tujamu urubutu. Sisa wala lujamu. Kanzalile sister wange. Sista natugulira. Kega hili dee. Nena muita mamu. Tumita. Mami. I'm going to go to the house. Uliriza bulungi okiwulidde
Ochipana ye mukama katonda wange. Mbomba sente zengo ye, mukazi wo ye bulichayagala okimuwa. Namugamba sijja kujja mu lubuto. Wali omusajja amugamba mutugende wali ka kliniki, simanya bajja mu lubuto. Kwa sijja kujja mu lubuto. Kati mukama katonda binemye tegera kati mama no mwana daladala nya lubuto rwani na ye mukama nya daladala sokola be. Omwami ngali kwegayira omwalo no bagende bajje mu lubuto. Akawala nakone kakomba kwelima sijja kujja mu lubuto. Okiraba na ye mukama. Mama ali lubuto no mwana. Mama ali lubuto. Omwana ali lubuto olw'omusajja mu nyumba mwenna temwemanyi muli mukasaako omusajja abazannyisa naye okiraba mukama katonda sitera oba olimba bibyo weerabireko maama bibyo kimuze nkuletera evidence bibyo weerabireko bibyo weerabireko era waliwe okunyolagana waliwo okunyolagana omwami mu kuti okubasanga n'amwesimatulako n'adduka ogenda okusala ali oyo wabbali sai mwabali na ye nalisimanyi kutugenda kubera mu lubuto kwanga nange nalisimanyi ki nalisimanyi na kuzo kitegera na ye nde kange katuje mu lubuto sikuleka njagala senta tenza gala kati jachika zinene kati kale nde kange nde kusindikira sente ku mobile money njagala kati sidi na wange namba gaste ku wange kusindikira sente na ye sister Na komba kwa imanti yeta jia kujia mulubutu, ata makaga gagala. Eh? Uli liza bulimuguliche muu. Gaya gaya. Eleche, haba tasa gweno omu yita, wamu yito omuwana ndo zango ine suwa gilo zo uli, duna kurobo, lujukida. Okay, lujukida. Walu wensuwa gilo ndo zazewa uya no yito omuwana, yano mbuza chechigenda masa, kawala. Sente zango ziliwa. Sente zo ngenda kwa sente. Sente nzagala kati. Ngenda kwa sente. Sokulinde, sista mutaba atuhulira, taba kulira. Sente nzagala kati. Sente genda kwa sente genda kusindika ku mobile money sente. Ne watu ulira ya mani zenjagala sente kati. Nakugamba buli kimu nakunyunyura ne to yagakula kati le wonto ndonde za matali. SSA SSA wanje baba. Chichi. Muri kuchi. Sawale. Okolash. Mabe. Ndozo uli ya wikawa kudamu. Ya gamba chumo bado, ye bade TV. Bade TV ele kana. Kuchu uli ya nenga bali mbono mwami wu. Ngabaga nyoku kanya kuchoku jamulu vuto. Ne kuchoku mwa senti. Mchitegera? Mchitegera. So, ama kago wega tuwega tambula mkazi mwinyange. Wega tuwega tambula. Ebibaawo mu bufumbo ekikulu kumanya mazima okitegedde kumanya mazima n'omanya omuntu gw'otambula naye okusinga obikolera maaso nga tolina ky'omanyi ng'ebbanga lyonna bwe kibadde okitegedde mukwano naye si byangu kyo kituufu si byangu naye tukakkane tugume tumanye amazima tusalire wamu amagezi okitegedde dia tugende maaso tugende maaso munnange nga olunaku olumu era kamera zaffe zetwateeka mu bifo eby'enjawulo kamera y'omukisenge tulaba omukyala ono alina olubuto maama wo alina olubuto yali awo mu kisenge naye ng'akaaba mu nnaku empitirivu nga kwe kulina maziga bwatyo omwami ono nga bwe twalabye nti yafunanga obudde n'asalinkiriza n'agenda nga buli weyayagalira nga ye agenda okitegedde bwatyo omwami ono yayingira ekisenge namubuuza ki ekikaabya okitegedde omukyala n'amugamba nze tondabirira nze tonfaako oyagala mukazi wo ne bakujerega awo wulira ebyo wulira ebigambo ebyo wuliriza bulungi
papa ya dechikumi olubuto bikulide wana sina ya dechikumi ya debibidi umwana anga naga mpatia anga kwenye nilubuto umwana wa musula mchise umwana anga musula mchise ngechechi anaga madara wabibu uto lukulide wana sina ya dekutunia wana sina ya degina wusi tutu ya gara tukole tuti situ ya gara tukole I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ati yagamba ya inoku ya ino mwana ya gendo kuzala erako lukuju kujiro no mchalo no luakola luakola gwe wakugo wa mungi waba jisigalemu wabasa chesha mpangi sizena ya mje wano nganze nabasomba iye mkwana mbalete wano iye mkwana banange momba ze zimanyira wabulia banange bamanyira bama sikini ya wabulireko oroku banange ja kutomuntu nzi Tawele da wanu ya kuta. Tawele da wanu ya kuta. Uliriza. Labe ngeri jari no muntwe ya liba de ani? Mutabaniwe. Nazalawe. Mutabaniwe. Aina muitabali. Chovula wana ya ule kisimu. Naeba liku bisenge. Batula kuchita. Buli chimu wa chikola. Kwa chovu manya. Menge na umusiru ono. Buli chimu no bagala kwe kuja wano. Lweruko luliwo nzenveo boba deo iye mkwana bena somba nezijeli nende itawano bulunji nyo uchitegela mnange ulida labo ye kabi obuziga zetonfako bichi bulichimu na ina wakazi tetuliva angu na yono mkazi simu kuba na muyamba ne mojamo uzibu ulidiza mbuyamu wobu yambi simanyo luto luku zete wagulanga bugoye bulichimu obuliza kale no ulida nga mugamba amupangisirize amujjo wano yakoye he ayagala naye afuna amakaga gwe bwabata kisobola gwe bagenda ofulumya yasigale wao since yagenda okuzaala mwana amakaga ange kale no tuli enkwengira nge exercise laptop yange mama toji kuba no tuli atime chikazo ogubuto netta mama kacha cho mulala nalabira kuchi siku labe mukama ne nkola Nkera nakaselonze gola ba wanene. Obakolerera gola okuchimu. Bashi twalabyo muchawo ndakola. Takola abera waka. No janga weti senoleta bagiye. Omanyolete de bakanda mu family. Naluno luwala nzendwelera lulabo. He? Gwa mwera fizo no mwala. Nzendwelera yo fizi. Ezigendo genda okunyoddagala mutaina musajja nobugwete wali. Ne kwatanga ezange, ne nefirisa ngabuli chimu ne mba. Mutu yo musajja omkomu kalu. Kamera jireke ku laptop. Omutomu college sinani chembu echo. Ndatovu manyati. Vinenga nalaba mbachi nechikazi ogubuto gasi.
kati agenda zala mwana mucho yu magezi chidala family mvume mpola mwana wabao mvume mpola family mfute muli magezi kati chendabye odota bawa mwala u nga atabuli geta chikulaga kachindaga boya gambo luto ya jana luo yena vela umu siri semu zibu yefula na monga wengi yebio mbili ya baba soko mlawe na imu kama katuna mshitekera banago sirusiru banaye chipo bachipati chino sina mshitekera olaba umusajja laba laba ingeri jamu enzinzi ya kwa banange ingina mkama laba kusajja umutwa mkalu chakuza male Ngono chaya gala na ye afuna makaga ge omusajja mberenga mu mugabana bwa lero bwa jakeno enjabi nda kye sisa na biki mama wo sisa era ne mukwata ko lubuto nja munyiga banange ne dda nja munyiga ro lero ka jamu za ne dda ono bulamu bwa muntu bwe tuli kwa bulamu bwa abantu babiri kola chichino mama ba che piki na nti bagenda kunzija o babo baba pansi ze nange nino bakola ko nga buchala ne dda taja duza tokera duza ala bebi mukwano kuno bulamu bwa abantu babiri bwe tuzanyira ko agenda duzala si chikiriza aganya banza olu lukulu na lutu so kuzala lusha ina chakola lutu so kuzala agenda kuzala mwana chine chukuta agenda muzala agenda kuzala kati nakoze buyo bikuletera chichi si bubi kubana badi kwanzi sagala kuleta kuzibu ku bantu bawo yabadachi bewachewerede nango enino chewere nti olubuto tagenda duzala anange omusajja belewo nga taina mwana fena tubelewo Nse mbade ngambo mwana tumujemwe bini ebintu. Omwana yeta ina chamanyi, omwana bambi yali innocent. Awo nchijao, ransom age. Wazalira mwana makaga tuti. Bolowoza. Ba makaga waga tuti. Wazalo mulenzi. Nga mwana mulenzi. Nechitegeza. Usikabo mwana babu tuti. Si genda kuchikiriza. Nse ngamba tuwali gumikiza netutuzo mwami onu. Netumbuza chichaya gala. Masi genda kukiriza. Kale warango na sewa mpangisize. Kale agena mpangisize. Kwa katisa zile chokula chawali. Sikiriza ngawe yeweze olu enyumba ya jagala enyumba ya jagala era mulabi wanonga jagala ya jagala nange sikiriza kutwala makaganga chogera nabo nabo basobola okunfungana batwala ebyange byenkolere debanga ebwangu neka myaka etano jita nyangu stela yesu nyangu kati tukoze baze tubalisiza tubasuza lengera mubalabirira yebe byabansa sudem yebe mukwana sisobola chikiriza Sigenda kuchikiza, sigenda chigumira. Nenga soko. Yama ziga kubioka isoke bive na u. Aona ngefunga na ngo mkazi. Nenzi funga ni. Sagala. Echiru unji. Ogende. Ota boba li vibdawa. Aba wala. Aba antu. Aba na aba wala. Mwebali munju. Mwebali munju. Mwebali. Sagala uvi wano gendo utabukile bantu. Bali rudawa. Mwebali munju. Mwebali munju. Sagala uvi wano gendo watu useko bulabe. Munju mwebali. Mchitegira. Nengu mwala yolo uto samu. Waza hilo mwana makawa gato. Tegalabe mkama kato. Mchitegira ndako. Ulabo msaja te ya kuja munga ya kalufu. Na chitegezi mbawa kwa kato. Chechidako. Mchitegira. Mchitegira. Nenga soko kakani. Tulagi wana yu mkama. Oh, usajyo obo mtuwa bubuchiga. Mchitegira. Hey. Aba chiga nga siba ina kukuli. Chiga tiba ina magezi wali ya wabasigusi. Nga siba ina. Beto mlaba. Kukamba bulimu. Wano. Bulimu ntwe guanga liyafuna mwabu zibuli avuma. Nede. Bonga bondo zo unabu kogutu. Mze mba. Diaba bulichimba kwa wetu. Yetu olode. Nyumba yonna. Famide nyumba yonna. Yafutusese koko se guanga. Fena ya gatu zingira wa mlengira. Mchitegera. Musiusi utaina magezi. Yebio. Kakati kamera zafe, era olunaku olulala kamera gyetwasiba ebweru ogijjukira bulungi. Njijjukira. Olunaku olulala zikwata maama yali ayi, yali awo bweru ng'alina byakula, yali ndowooza era lujja. Okitegeera? Ono muwala we najja, wetegereze wano. Wetegereze. Yajja yali amuleetedde essimu nga boogera. Bwe baamala okwogera, omuwala agamba maama, maama nina kye njagala okugamba. Okitegeera? Avudde ku ssimu. Uliriza bulungi nyo kye yamugamba. Wanji? Mame femu, mame jebaleko. Madeni nawe nalaga kunonya ku school fees. Kale bambi. Mama, you know it's a zoo. Mama, you know it's a zoo. Oluwa mwana. Okakasa? Yeah. Oluwa. Mama, you know it's a zoo. Oluwa.
Mama no lubuto. O lubuto ndutege dolina na edwani. Wachi mechibacha sister wani. Oka kasa. Ye ma. Ogambi echi. Sister wo wawa. Owe muyenga, owe mulajobo wenawezu. Owa wano. Mfude. Uzayu mwana wangu mbisi. Choko utulebi nini nyole bulonji mwana wangu. Olu hatu muka. Gamba sister wange nga mfumisa olubuto. Bawa sister wo wawano. Neba nange chisajie chubachi habachi. Neba manje tuba tukola. Tufine sento olubuto tuje mtuge nda kuswala. Mama, sisa wala kujamu lubuto. Ngalwa chile sobo lakutu. Oli makagu. Atene gana maka angeta, ganda batichizala. Ukakasa. Amakono uga sobula. Mama, amata, maka angeta. Manyabe simbi mumakagano. Ono malaku nago. Nja kumalaku mama, atene olubuto siri jamu. Zingamba maka wandigeso nye mwana wange, olubuto nubu jamu. Mama, tukenda kuswala mwana wange. Mama, katuswale, na hulu buto siri jamu, atena makama. Kati gulabu na msaje ya ine nyusende. Mzakasta itata wa mwana wange, ato hulu buto siri jamu. Ho! Mama nyabu. Yumu konvile, tambula, yumu konvile. Ampli langu ndiaza nukundu waza, mvinda tambula genda. Genda. Auliriza? Auliriza. Na edala dala mama na umana wafuse wa siru siru mnumbe. Auliriza? Na gamba nti ainolitu. Jukira walitu alabi omwano nukudai ni ngagamba omwami nti ainolitu butakenda dujamu. Ndoza bulijia kisirikide. Ni ya geno kula ndoza olubuto olukula nga ino kula okuchiga mwamawe. Ila kuolo kulubalaza wagambi ya nina nti aino olubuto. Ila tagenda kulujamu. Bafuse wa siru mama. Nina amubuzo olubuto lwani. Bulichimu nga bochidaba. Sister wo wawa. Owe muyenga, owe mulajobo wenawezu. Owa wano. Mfude. Uzayu mwana wangu mbisi. Choko utulobi nini nyole bulonji mwana wangi. Olu hatu muka. Gamba sister wange nga mfumisa olubuto. Nini maka gano? Nini maka gano? Gano ya gange gano? Mama mkwesi wala juke na yae ino olubuto olulwe oluwa mwami yomu ya tula ne wansi. Nolwe unerumuvako nerugwa. Omlaba. Na tula wansi na kakana. Nga nage chikazi gamuwe. Nage nazala bikule kule. Ochitegera. Ochitegera chintuwe cholaba na emu kama katula. Na mbuzo kunotoru kuto mwami wawa no. Kumbe na ye buwari, ndoza ne buwari nga buja. Ochitegera. Bebaba siru siru vohulina mwusu. Era na atula wansi. Nde ye gaida mwana wena mugamba esita nkwe gaidi dolu buto lujemu. Omwana yakomba kweli ima maso ganyina na mugamba luto siru jamu. Ochilaba. Nenga bachimanyi daladala wago na makagana. Laptop direke. Bachimanyi. Wano wala bila kuchi. Bachimanyi wana wasirusiru wola baba. Chenelu nyanti nono mwana omuto. Na ye kunyumba ina ya jagala. Ushitigera. Wana ya gama moruto siru jamu ndi mukubala makagana nange ngeta. Na endo zauri. Wana omuto. Aba siru siru wa taina magezi ngaba. Galwa chile zaula. Oli makagu. Atene gana makangeta. Ganda batichizala. Ukakasa. Amakono uga sobula. Mama, amata, amaka angeta. Manyabe simbi mumakagano. Eh? Ulira. Bona babidi bazi. Mbolu vuta alweta kakubanga gweto zala. Hey, omwana alwoza ye ya inolu vuto musema kawawa no yeka. Kumbe ni mama na ye chaalichi mulumia muna kubana ye ainolu vuto musema kawawa no. Oh, ulira. Soka akati nechibanga na uwa liwolu talo wakati omwana. Ne mama we. Buli omwali inolu vuto mumusajomu. Ochiulira. Ngawe mubiraba mikwano ensonga zitabuse ne bananga basajja ejjogo eri ekikeekyo. Actually omusinze n'okuleta violence mu nsi muno. Okolotye ekintu eky'obutemu bw'ekityo mu nyumba y'emu abantu ab'oluganda. He? Mama wa mukyala wo.
kubakazi bonna banji abali munsi mugamba abakyala banji manya balinga bijanjalo abalala bali ludda wasebo oboyo yasinga okuba omulungi ennyo munsi yonna. Anyway, sijja kuyombera wano nengera kubasaba tumule mko katono tugendeko mu break tukomawo tovao. Hallelujah! Hallelujah! Enakusoma singa abiri munana on the 28th omwezi guno gwennyini this very month buli muntu yenna every individual jangono n'emiti come and get yourself a seed jangono n'omuti ogw'omukisa come and get a blessed seed nga abiri munana on the 28th omwezi guno this month wenge bwe tugenda okuddamu okugaba omuti we are going to give all the seedlings ogw'omukisa that blessed seed ate nkere nga abiri mu mwenda the next day on the 28th lugenda kuba lunaku lwa mpeta it's going to be a day of a ring empeta ya luno the ring of this time tujitumye empeta y'obusungu we've named it the ring of anger jangono n'empeta y'obusungu come and get the ring of anger hallelujah amen empeta the ring olya nakwerijjako someone will come your way oyogerera ku mpeta ebigambo byo byoyagala you speak on the ring the words you want otakulaba ekimutuukako and you'll see what will happen to that person aganya bamujja otagenda kuyimirira mu bufumbo your co-wife will not stand into your marriage your enemies ojaba fula choyagala you will turn them into what you want abiri munana on the 28th jangono n'omuti come and get a blessed seed abiri munana on the 29th jango fune mpeta come and get a ring chikubire ngale za ma give it a glorious hand clap omuntu yenna any person ngwe yagala okunsikana ngoli bomu you want to meet me one on one ninena kubiri zoka I have only 2 days dubalwa sunday it's a sunday the service wedde after the service wewe kokunsikana ngoli bomu if you want to meet me one on one ojane sigo ya mitwaro 10 you come with your seed of 100,000 come and speak jango mbuli embera jo ita come and tell me what you're going through netegeso kusabira I'm ready to pray for you netegeso kulagula I'm ready to prophesy and I believe esala yange nawe my prayer and yours egena chusobulambo will change your life esala yange tegena chusobulambo my prayer will not change esala yotegena chusobulambo your prayer will not change esala yange nawe but my prayer and your prayer will chusobulambo will change your life lubalo ku sunday it's a sunday nolo ku satu and on wednesday omuntu enaga lokusika omulungi wange mu break ya feyo tushali butere ku program na mwatulia nange kenyini Stella na mbili program eno ebawo na kuram kaga kusawa nya ku ABS television kwa sane YouTube channel ya fe ABS TV Uganda official tuba ram kaga sawa nya live nga tukola chinga tu streaminga uchitegede mikwano jange bobanga tusode kujira live ojinda ko ku Sunday wetubiranga tukola chi nga tujikutera yo bulungi nyonyi ndala ntumira ku bantu bafe aba subscribinga ku na mwatulira special group mbagala nyo mikwano jange mwe bale kola chi mwe bale kutwagala nkujukiza mikwano gwe agala okufanana obulungi okunyirira kaskini ekyo kudiwa mchiri chimbaba ise bashana na beauty and bedroom products basango wali enakulabye kubitala awo nyinyi nyinyi awo mu junction enakulabye kizimbe kiri awo bachita prime tower linya wagulu ku level 2 room 610 oja kusanga abashana na bakola kunsonga zene mabegeno hey ngoli awo tewekiriza mogamba chibulamu ojage na mushanana ebintu bino hips mikwano amaso kwerusa amaso edisoyo liduga vunyo limiufu nyo okwerusa amanyo nga manyo gali okale bulamu oshegene mugaba nkovu skin songa za skin yagala kuongera mukala obo yagala kusigala kunacho bulishimu bachikola ko ensonga zo mukisenge abami waka tuina he sinja kuogera bingi waka wa mwabami abulamu namwa bachala ngo uli obiru mira lumira wali we kye kita kita teredde bulungi jangu mushana na shanana ba delivering abuli wa mubobanga oli mugwanga babikuletira bobanga oli mitala wa manja nga toli mugwanga nayo tubikuletera tubichambuza mumbera ezenja nebiranga bikutuka ko buli omu munsi mwokola che munsi muli tetubitu tetubikomya wanoka ojja kubafuna ku namba 0758 15 53 13 injidamu 0758 15 53 13 abo beba shanana beauty and bedroom products butere katudeyo ku program ya fetulabe ensonga z'omwami ono banange ne jogolye zakomawa omwana nakoma kuyima mama oluto siru jamu njagala makaga mawano gonnini ganogenda obawulira mawano soko otulobi nnyinyole bulungi mwana wange olwatuuka gamba sista wange nga nfunisa olubuto bawa sista wo wawano ne bannange ekisajja ekyo bakyabaaki
naye bangi kyetuba tukola tufune sente olubuto tuluje mutugenda kuswala mama sisobola kujja mu lubuto nga lwaki tosobola oli makago ate ne gana amaka ngeetaaga ndaba tekizaala okakasa amakono ogasobola mama amata amaka ngeetaaga omanyi abeesimbye mu maka gano onoomalako nago nja kumalako maama ate n'olubuto sirujjamu lungamba amaka wandigeesonye mwana wange olubuto n'olujjamu mama tugenda kuswala mwana wange mama katuswale naye olubuto sirujjamu ate n'amaka kati golabo n'omusajja yalina ennyo sente nze kasita ye taata w'omwana wange ate olubuto sirujjamu nnyabo Il me convire, tambla, il me convire. En pire, mon gars, à nous, on doit grandir, la tambla, la gaine. N'est pas gaine, la gaine, la gaine, la gaine. Genyini genda baba sirusiru ababiri bano ddala obalaba omwana agenda zala mwana kiddala ne mama agenda zala mwana kiddala nga bayita batya naye ddala byebyo nze ndeeta byaliwo bye twakwata Sokolabe ddala emitwe emikalu nga gino Stella sokolabe wallahi sokolabe mukwano kakkana mitwe mikalu kituufu Nengira busirusiru mwana kwenta ye mwami wo talina muwadde ensonyi yadde na talina na magezi wadde kukuza mtoto mwelele mukalu buli a buli mu mazi ono mwami ogovu moto mama sinza nabutavu mangambo mwami ogovu moto sinza butavu mangambo mama yenyi ndabengeri mama je yenyamira ero omwana nasituka nawo namugamba ngaganya okujjamu olubuto mu busungu obwekita lutambuka ke muwala mukulu atuuse okwetegerera namugamba situka otambule onviire laba engeri mama je yasigala yenyamidde tunula wano olaba nasigala nga yenyamidde munaku eyekitalo nga naye tabitegeera agamba mama abadde abaza naye wali yamubaza ate nga muwala we abaza gwogobe maka gasigaze kumba naye muwala we amubaza kino sikirabanga mukama yamala kisiŋŋaana weetegereze sikirabanga kino mukama sikirabanga nako kitegedde n'oyamba omuntu n'oyamba n'oyamba n'oyambirako n'omwana famire ennamba n'ogireeta ewaka ne bakusasula era enkeera era enkeera tulaba omwami ono nga bulijjo kino ekisenge kya nazaala we yiyakifuula kiki wayagalye waakola ki wayinga teekyagana kunkono baali bwerere oli mukyala we tumulaba ng'ayingira mu kisenge okulaba kuono kwe bw'oyita maama wo nze munamu maama kali munda nze bwemwayitira kubanga akalina okitegedde tumulaba ayingira mu kisenge okumulabako era wano waliwo olutalo olw'amaanyi ng'omukyala ono amugamba otya ku muwala wange n'omufunisa olubuto wulira laba olutalo wulira wuliriza bulungi maama wasize otya todda mukusiri wali akutumumanyiira nakumumanyira n'olikudda ku mwana wange n'omufunisa olubuto ate ekikyo mwana ani omwana wange kyogamba tomumanyi ofunisa olubuto webaka ku nyina webaka ku muganda we nange nyina nebakako nayeyo mwebakeko lwaki temwambalanga kondomumwambalanga kondomu lwaki temwambalanga kondomu nedda ku mwana wange n'omufunisa olubuto n'ompe mulabu otyo kiki enyo kyononye kitalina pakingi mugiyunza kaki waddeko nga manyi ogendako makunze oyo mwana onaye wakana omulungi ndakiika satu osobola kuwasizamu lwaki tosobola lwaki wali togenda n'ogulaba malaaya waali toliwo naali nkola ntya ate yanyisibako n'okunyisibako si n'ogatta omwana n'ogatta muganda we n'ogatta buli omu olubuto lunsibako busibi wandikomye olubuto sigwange simanyi sirumanyize naye wandyambadde kondomu wandyambadde kondomu nze sikulimba oyo muwala anyisibako ate olubuto sigwangenga tangambanonogenda muyita otyo bagenda yita ty oyo gwewakola olubuto oyo mwana wange naye oliyo kitagambanko nga lina lubuto sirumanyize simuwangako olubuto oyo runo gwange gwendumanyi kati woba olumanyi ate olwolu sirumanyi onvire nokunvira sagala ndakiika satu oweramu omuntu edakiika satu lwaki wetukozesa kondomu
Ule agimenti ye, ya gambe dachike bili ziyari no muwala, ate ya manye dachike bili omutafu ni ya mulu kuto. Eh, omsajja wa wano. Ulira mbu dachika bili. Banange che uunyisa, lengire. Na hivyo bilabio nabi genda bigenda maso mnyumba yogwe nguoliru dawa. Banange mchala mnange nkola. Oma ife nchezali nga mnyumba yogwe. Katila manaza alamo yerega. Biona bina sabi manya mchala kukola. Manaza alamo yerega. Libuwelele, jasika lesu na hila abo yerega. Kukola mchala, na iso kola we mukama katunda. Nga yesi bina lesu la uwezo. Kaza uli ya fobu sungu. Uli ya fobu sungu. Lesu, mnyumba ya mkodomi uo. Ochitegera. Ya mugamba chimuda chikabili kwa kanabambi ya mwesima tudeka wako zechi agenze. Na ilaba. Usiru na iso kola we mukama. Ochitegera. Ndaba sila. Olaba bulunji. Cheka sila babulunji. Olaba bulunji. Olaba bulonji. Munyumbe yangu nga mwabakolila bina wikatemba vya abwe. Olaba faitiru. Mwe batu. Kati, soko leke, mwako mangao, mama onu ya kulaganga attitude chi, bina wina wimazo kubaa wo, emisano lu story wo. Ya kubuzanga bulonji, nga gotoina buziwa na nabu nabu olaba, nga gotoina chichamu na chimute wali olabi. Mama, tuwa yugina nga bulonji, na henge visele visinga vela unakona, toza ala, vichi vichi. Awe, shite, wewe, tunga wewe vito. Neza nga sina. Kwecho. Nafu wano tuwa chifuna kwa kukamera za fizachi kwa talumu. Mwachitegeti. Ya kuona angu obuta zala. Obuta zala. Ngana yesi nza chisubina ntiata inza ukuda kumusajia wangina kula. Na muna wangala. Edalumu kwecho choku kono obuta zala. Mwari ya ukuda iningi. Mwachitegeti. Mwari kuda iningi. Ono mwala mwabata bulida chai. Lwedwari oluna kululi. Lwari oluna kululi omwami ono. Lwewe wapeki. Rebewa peke na mwala kuhu. Yee, juki ya lia tabula chai. Ngamwe nakulaze. Mchitegera. Katinamwe alimba tabula chai. Mnamwe na mkula chine muja mtule. Mchitegera. Munya chai. Ni wavao, lutalo, simanya ogenda kola bichi. Kono, gwegoita mama wo. Na kuhuza ntino jezi okola mwala. Wataina mwana gwegoenda kuziwa ozikole lani. Chechi kezi ogenda kola angatolina na mwana. Mbrelo yo chitani wa yang namba basiye mbwe. Simanya ntino na mwana na mwana. Ange choma change chikwate mpola nakono kwa munaga ya ino olubuto nakona kudulira ya ino olubuto tagenda kazala nyavula nda mama umwana tumujimu nakona kwecho ya chinkona nesilika ningamba mukama lulicha binabyo na akona yewe wete miyako nani no mwami we ochiraba kwa ya chima yivulu nyinti lwa ina lwa lwani ya binko nanga nacho chivevenga chili au chitu de chivevenga nda takuwale lezana kwa mbweju natakuoleleza na wada katini oja kuzala ja kuzala ngo zalo zala zalachi wenda mazini si cha sobola na bizala yo si cha sobola ne chance si cha sobola tinga makani no gabera abula mwalo okola nanai no kuna paka mande paka kusali nga tukokola nga kalenda te umu nangi tuzinunya mukazanya ne wazino enabu zino sente obonye zino nanyeza ndonga mulina le zino nyeza munange Taina mwana nanao uzo, unonya senti. Olofu mama mukama ya bawa. Taina chie tu wati unaye. Kamu kwa wata zala. Anche na unaye chongeru wasa. Nedo kumba sibu radi. Haa, nenda mwana bade njogela kukubi. Olawasa ya zali ya kushenda. Mwana bade njogela kukubi. Owai, usama na mkama alinzi jukira. Mwabazi inaka muzale. Mwana bade njogela kukubi. Juzi tuwali tunyumia waneno kubia mungu. Mechai, nyagara benda. Unano ugo yeto ina. Wabade ugele, wabade ugele kukubi. Mwana bade njogela kukubi. Nesu kukufuna yaka sente, netutete mkane shtoki. Mwana bade njogela kukubi. Nenamba msa jatachi ajini ya echi.
Madame, omulawo mwana wanyigidde eddala aye nnoze mbadde nyumya mbuzi ate akikutemu bumanye kintu ky'omuntu yalowoozaobeera naye eyo mbulidi mugamba ansonyiwe okitegeranina okugaberamu era tuddeko kemabega nga maama ono afunye okugu nga naye aguddewo ekigwo ku kye yali azudde ku muwala we nti olubuto lwa nnyumba eno yafuna mukwano gwe gwakubira essimu enkeera waalwo okitegeera tumulaba awo kabalaza kamera yaffe yebweru emukwata owulira emukwata ng'ali awo kabalaza yali bambi kawalagi k'endowooza alina olubuto ali stressi amaze okutegeera ensonga za muwala we nti ennyumba abadde agirwania naye ne muwala we naye ajagalako kopi anywa n'omwenge anywa walagi wawuulange ali mu nnaku eyo ekitalo kamera zimukwata hello iva gye baleko mwana gwe ng'ombuzeeko ngeno naye nafuna ebizibu gwe manya ebizibu bye nafuna bigambo nyinza n'okusenguka ekiro nina ebizibu bye bimbuzizza mwana gwe bba wa muwalange yanfunyisa olubuto tindi myezi 8 natera kuzala naye tampanga nayo yadde ekikumi kyokka teyakomye kunze nadda ne ku muwala wange eva naye namufunyisa olubuto wangi empulira ensenemye kati oba ngenda kikola ntya bannange naye ate mbadde njagala nnemese wakiri ono muwala wange mulemese nzire mu maka gano kati tugenda kikola tutya oba twandiyizaako ku saidi b ngamba kano keeseza naye omusajja yatufunyisiza embuto muntu banna ebiswaza n'okwogera kyokka nkagamba oddujjamu kagaala kati ngenda bikola ntya ebyo naye ndooza tugenda kweyiyako okusaidi bi tulabe nga nzira awo nze kati ngenda zungira wano omwana we kasita tazaala muwala wange omwana yamubulaabula dda mwana gwe byebizoozo byennyina kati nsibirira walagi nsulirira walagi ntebeerezamu oba nkole ki yayina munne oba muganda wammwe oba mukwano gwe tetwamutegera gwe yali akubira nagezaako kukola ki okumunyonyola ku bizibu byalina ku nsonga eziri mu maka ago awulira anywa n'omwenge bulijjo n'atamirira mu nnyumba eyange yenya
nga mukubira na mugambo mwami wa wano ya mufu ni soluto atera ya gala muwala we ouli ya munange eh wabule chote chali bade chikulu na ye chikulu mucho sis jukira yali agambye omuwala ono ajemo olubuto wali ojukira ochitegera ojukira wali yali amugambye olubuto alujemo omuwala na agana ochitegera kakacha ta muntu mukuru tagena mukwata mu amutwale muddwali lwampaka omaya magezi ge basala ono mukwani gwe yakubire simu ngabi mugamba bino namugamba munonyeza omusawo bagenda ku musawo omusawo akole ddagala olubuto luvemu lwampaka mukameshitiba omusawo omuganda bakole ddagala olubuto luvemu lwampaka omuganda olubuto lwamwala we omusawo omuganda simanye mitiyana mukama katonda muliriza bulungi bagene mitiyana badde ngamba Mwa twandigenze ekeri emiti yana jiwasoko kuundagirira ne tatagenda kuba fere. Bwa waliondagirira naye atesatu kirizana lisi na bulungi sente. Twandisose ne tuloga kanaka noto ne kalujjam ne katende walirwembera ne kalujjam. Eshandizeko nono enyini ne mufulumya kuba katinze. Sina jangenda kuzungira na lubuto jukira ngenda kuzala naganze musikani ngomwana mulenzi. Musajja tayina ndaba ngecho mule nisa chechi singa kati ngenda kola anti ya mkana utano nyadaje tuvera na wengu dao ana webyote bikula kati omusa wafoli ntelekewa sente inga mmeka ebi dijina amala ne wawamvu cheta kisangesa Chegede. Yoyo mama wo gwaleta mu nyumba. Biye bakola. Biye bibaberamu. Era ekindaga nti nawe ebintu bino bali babikola dda. Ushitegeera. Bali babikola dda. Kubanga aina ke yasoka naga matino. Lwakuba basawo bina kuzino tebakyakola. Kitegeeza nti jali mizanyo je. Jali mizanyo je. Watu kilo gambo ono muwalawe. Ajemu olubuto ngali wili ngobabu oba fa yete nimukwata ko babu la ajemu understand understanding nga bagenda genda ku musawo omusawo ono bakole ddagale egando babo bichibisi olubuto lukole ki luvemu nga badiringira ku mwami wawa buli kimu buli kibabaza maka Yenna kwene jolaba yali munywesa wala jikulubalaza. Wala jimunyumba. Ngense koze ki? Wane wange wana. Ngense mutano. Abantu bebo. Oshitegeera? Siri damu kuyamba nkuyenge ngezu. Siri chidira. Komye kwabu. Lacho komye kwabu. Komye kwabu siagala. Ate nolo olubuto ndwe we. Katinga wagenda koyo saba sawu. Nange nino mukola ko nga bukyali. Kagenda tuzala. Wazalira makate wali. Nandi guminga ngamba nti amaka munaye we gali nanga wendino omusajja talina mwana ne wazaalira omwana kati wazaala omwana omulenzi enyumba eba egenze omusika ndowooza ku musika ndowooza ku musika saawenu jukira ebyange bikyaganye bijja kukola bikyaganye kati lowooza ku musika esaawenu azaalira omwana nga mulenzi okiraba amaka aba agatutte kuba abafamire bagamba tutwala alina mwana okiraba olaba watwala amaka Awo sichi kizana. Kakati nokuna kulala. Era kamera wetegereze wange. Kamera za fe ezebweru zikwata kwa omwami wo yakomawo. Era gwe nga tonya komawo go aliose olumunga gwo komawo leti yakomawo. Bwe yakomawo tugenda kulawo omwami tava mu moto kana asigala mu moto. Okitegeera. Waitawo edakiika ntono. Tugenda okulaba kamera zaffe zitulaga waliwo omuntu eyali ku geeti omwami najja nakulawo geeti okitegeera tugenda okulaba omuntu avaayo ebweru nga yono omuwala omuwala muwala waani muwala w'oli maama wo sisita wo actually no kati nayinza ebinsobedde aba sisita wo aba mujja wo era kati aba afuuse mujja kati ate kwagenda okuzaala ono ali mu lubuto ye owa omuyita otya Aba kuita jajja olwo oba obaba kuita maama kakati ate oli maama aba maama abamujjawo abaani bonna kati bafuuse bajja bange kati ate maama wo gwagenda okuzaala abamugandawo mwana wa mujja wange aba mwana wa mujjawo kuba tufuuse bajja kuba bombi bayina embuto
omwana aba mwana wa mujja wange. Okitegeera munnange tugenda okulaba agulawo omuntu eyava ebweru yali ono sisitawo. Ne tulowooza okay, amugulidde nti munaye yali ewaka agulidde ani omuntu omulala guyinainaina abeere waka. Naye mu kifo ky'okuyingira mu nju ate nakanakola nako keso ga mmotoka. Olaba kanyige kazuningemu ku matoka. Keso ga mmotoka. Okitegeera? Bwe beesogga emmotoka muga ekyatukola emmotoka eno yali mu tinti. Kamera zaffe tezasobola kusika ki ekyagenda maaso mu mmotoka naye nga ate twakitegeera tutya. Weetegereze amazina emmotoka ge yazina. Laba emmotoka bwe yeenyeenya. Laba zigidaali awo. Bwe yeenyeenya wansi. Naawe osobola okuteebereza ki ekyagenda maaso. Laba ekyali mu mmotoka. Laba emmotoka bwezina zigide waggulu wansi up and down. Laba kyebaali bakola emmotoka. Kiki? Ekyo kyokka kikulaga ekyali mu mmotoka. Kikulagira ddala kyebaali baliko Mukama Katonda wange n'omwana oyo omuto ddala. Anti emmotoka ogyali. Omwana gwe ntwala ng'omwana omuto ddala. Mu luggya lwange wano ddala gwe nalengera mu mmotoka gye nateekako n'ekikumi ebyo. Kwaliko ne ssente zo? Kwaliko ne ssente. Ebyo byo tebabimanyi bo banyumirwa. Wano mu luggya wano ddala Mukama Katonda sobola ekyo. Era bagenda okuvaayo. Laba omuwala engeri gy'asikasikamu obusikaati. Nalengera obumalayo obubajjudde. Laba asikasika obusikaati n'ayingira mu nju. Era n'omwami n'avaayo ng'asiba zipu. Kale babwolaba. Nengira Mukama Katonda wange. Sooka olabe ddala ddala. Uyu asiba zipu atereza fulayi ye kugamba alaga ekiva okukolebwa nti ye kibadde mawuuno. Ki ekiri mu ggwanga naye ddala ensi etutwala wa naye Mukama. Asiba zipu ayingira. Omuwala ye yayingidde dda. Kale n'otunuulira bannaye ddala nga bano abasiru bannaye lengera omu. Labayo luno olunaku lumwali mutudde mu ddiiro luno omwami ono bwe yakuma walimba ono kino olubuto olukuluma n'akubira bbaawe essimu n'akomawo kumbe wali oyagala kumulabako ne mugenda musengo muga ntino sima mugende kino mugende mumenye oyo si gwe omutwala musengo muna mugende mumenye mwana mugenda kumenya biki olubuto lwono okitegeera kumbe ono omusajja naawe omwagala gwe. Oh, my goodness.
Bane mugana kuto najja. Mugana kuto. Omukazi tezaala. Lwaki omuvuma tezaala? Si mukazi wo. Si mukazi wo. Lwaki omuvuma butazaala? Banaga mugana muta. Mugana muta. Omusajja mugana muta. Njagala mwana. Njagala mwana. Nga bwe mubirabye mikwano, nze n'ebyokwogera byambula nga mmaze okuzuula ebyasangibwa mu nnyumba y'omwami bye yali akola. Naye ku mwenna, njagala banaye tuteesaawo mu comments awo, abo ku YouTube muwandike bu comments, namwe abalala munsendingire message ku namba eyo esembyayo 1011. Gwasingani, gwasinga mukyalo ne trusting ennyo abantu be, gwasinga muwala ono omuto, oba gwasinga maama. Banaye gwasingani, oba gwasinga kisajja kiseduvuto. Akita kiseduvuto, the wenyo kiyita kuba munaye, yakola amawana agasengayo okuba amaki, amabi. Naye munnange ensi eyo mwe tukola ki, mwe tutambulira. Ekisinga okuba ekikulu kola ki, kumanya mazima omuntu gw'otambula naye ayimiridde atya. Okusinga mukyala mukazi wattu abadde eri akola ataddemu kingi nnyo mu relationship kumba omusajja mutumbavu muzibu munansonyiwa okumuvuma naye nga ekirungi nti twamuyambako n'akola ki n'azuula amazima era bwetyo bwebadde mikwano gyange nkujjukiza olunaku olwokubiri n'olunaku olwokuna n'olunaku olwokutaano tubeera ne counseling sessions wano ku chachi y'omusumba Yiga e Kawala gwe olyeyo weegomba okumulabako one on one ng'oli ayagala akusabire nga takutadde ku TV mwe bino byo muntu akyolifatewo era bidde mwagala okumutunuulira wano okumumeetinga akunnyonnyole the source of your problems ebizibu byo bivaawo akuprofesizing yes akoleko a prophecy ojja kujja wano wenyini ekawala lunaku lwakubiri n'olwokuna n'olwomukaga mu special counseling one on one n'omusumba Yiga mweka babiri tofautiri ajja kukola ki ajja kumanya bizibu byo ajja kuba mukwano ng'akusabira obeere nga mukwano okola ki oterera ate olunaku Sunday nga bulijjo temwerabira neera okujja wano ku church ya Revival Christian Church e Kawala ewa Musumba Yiga abeere mukwano ng'akola ki ng'abasabira mubeere ng'omwaka mugwitamu bulungi nga ebizibu byammwe bikola ki bigenda oba nga bikenderako okitegedde mikwano gyange nyongera kujjukiza abashanana shanana bakuyambako mu nsonga za skin mbalabe simanya butulututu simanya biki ebitategerekeke buli kimu ekitawanya skin yo ojja kujja wali enaakulabye kubitala ku kizimbe Prime Tower level 2 room 6 mikwano ayagala okukyusa ku kala okwerukako oba ayagala okusigala kunacho kala yo denga enyirira okitegedde mikwano bongezene mabegeno bakola ku hips amagulu abana abachina kuzinyo obugulu bwabacho bate tulya mmero bebizibu byebingi obero kyo mukyala ngochai no obugulu obutono mukyala ino kuba nechitumbwe he nga ne oyambala akantu nga keko chitumbwe wansi cha wakola mu mwe muve mwe ebyo oshegede enkovu mugabata wanyanya bachalo kweru samaso to delivering abuli omu mu nsi mwoli oli America USA Canada Germany bananga bantu ba Denmark wali omuntu omu yangambe bana efa ba Denmark ngato tutumira ko mikwano mbatumide nnyo abachala be UK mikwano nabami mwena mwe bale kubera ku program na matulia product session to delivering abuli omu wali shanana ogena kubafuna ku namba eno wandika 0758 0758 15 53 13 0758 15 53 13 atajulide ojja kuyita kweyo eriyawo eya 0702 50 10 11 butayo tujja kubanga tukutuusaako products za shanana lwaki no mikwano gyange sibasibula wiiki ejja bannange ono ye twamukwatidde ddala mu kikolwa olwa nti bulijjo mutugamba nti bannange ono mu kikolwa mwennyini Saturday, Sawanya, ABS TV, na boku YouTube. Mbagala nyo bade Stella Nambiru. Have a good night.